kiri mutu kimanyibwa nnyinicho ngale kiyinza okuba kiri mukulu sijja osobola okyogerako mukulu sijja kukyogerako bwe yavuddeyo n'agenda ne ku Northern bypass nayo n'agulayo ebyayo nalyo kozi gwange oba ne kubo naye gambuuze esebo onywaki mukulu ndi mukatuliki bwe katukatu onywaki bwoba omukatuliki era omukatuliki ekimu ku byamukirizibwa mwe muli ebibeero n'ebigwa mu koweero bakubire mu ngalo esebo sebo mukulu ebyo byonna yabikuta n'abiteeka mu moroko eno n'agandikira ovugirako mu bisenge bya ddali bw'onaamala okubitomeraatomera olwo nga tugula moroko entuufu kakati katukole bwe tuti esebo ali mu byuma mpaka yimba esebo omwana ddemu nde wa mami nga buva wa Black Benz nga yebaza mami Kanyobirezi nakabutuzi n'aba protestant n'abayisiraamu esebo balina ekintu kimu bwe bayita okusaba Katonda n'awulira mukulu bayitawa mu kusaba na kusiiba era mukulu nsabye n'okusiiba n'ensiiba kwe kulaba nga nange entuuse ku katundu ako nenga nti ebya metro bibanga tebinakolebwako byakusabira byakusabira kwewaana nti mundaba yakikazi nze mbasasulidde kitamu ali eri wa maama Nakyekundi ali eyo ali mukunywa saba mukulu katutuuse okusiima kwaffe kale ssebo kokonye ku bakyala essebo noono gaayitewo essebo neeyammwe ezo eddini tezisosola nva si bwe ekiri bannange bwe guli buli nva ffe tukola ki kale mukulu wayinza okubaawo atalya nva zimu olw'obulwadde bwe nali nsoma essebo mukulu byamusiramu bya mikolo si byabundi gambuuze akola atya salaamu aleikum ate era mukulu wootiira kati nga ggwe nga wafudde ng'oli mukatuliki ng'ofudde omukatuliki akukudaalira n'owagu ne weewuunya atandika mpola bino byonna bigende namayonga kubanga byabakulu atandika mpola ng'asaaga nga wafudde bakuteeka mu ddiiro wali lwaki siggwe ate mukulu ze n'atuusizza emyaka egifa ani agituusizza gwe kennyini era naye ndaba amanya nadowooza Black Benz omuyimbi nga temuwandiisi wa nnyimba ndowooza nze omu ku bawandiisi abasoose okukola kino ekibuzo kisobola okugamba nekigamba toyanguye bo baali baagala mpaseki oba mwali mwagala mpaseki okwasa kuliko emyaka bampeyo emyaka emitongole naye kyemanyi buli aweze 18 n'okuyisaamu akikola so nolwekyo nayisaamu dda mu 18 naye njagala abantu abali mu ati kumenyawo biri bye bitwogerwako abayimbi tebawasa abayimbi benzi bikiri ekyo si ensonga yeeno abayimbi tukole ebintu ebinatuleeta ne batatuvumaganya so ngamba bugembe oli awo weebuzaabuza wasa yanjula emyaka gigenda n'abalala abayimbi muleke kwebuzaabuza muwaseeko mwanjule lwaki tebawasa nange simanyi abalinga balinako ekibawujja kuba nandigambye simanya tebalina sente bazirina nandigambye kikati simanyi lwaki beebuzaabuza ngenda kukola olutalo ku buli muyimbi operation bayimbi kuwasa operation bayimbi kwanjula ngenda kukola okutalo ntandikira wa bugembe ku Sandejja mubuuze wa ensonga lwaki towasa okitegeera mubuuze wa ensonga lwaki tebawasa nzire ku P7 nzirekerawo okuyimba emikolo gy'abendi nga towasa lwaki towasa bonna ntandika obalumba omukwanyi ku nsonga eyo yennyini lwaki abayimbi bajja nnyo okuwasa okusinga bagamba nti abawulizi babwe bajja kudduka nedda butasalawo kwegamba okuyimba kuno kulimu ebirungi ebingi ng'era ebirungi ebisinga yebyengera bya Allah okitegeera kati abasajja baba ebyengera byonna baagala okulya ku mucungwa kulya ku nanansi ne batabikatabika olerayo ku mukolo gwa David Lutalo yawasaani mpozi oyo se noyogera nti byambo nze nkoze eki kati yawasa wetubanga tuli mu kyaki ani mubatiza ani atali mubatize mbuuza gwe wetuba mu kyaki ani mubatiza ani atali mubatize naye nga tekigana fenna tubaamu mu kyaki naye mwawula ababatize n'abatali babatize ate senga byali bituufu ombuuza entulo obuge kati senga byali bituufu
gwolabye ono gwende mukazi we tewandi mulabe ono mukazi we mukazi omuyita Sharon Walukaga ono bamuyitaani Irene yali Walokoso amazima obukataka twayogera ne tujja kutereera mukaawo maaso tujja meetinga twogere bino bye mbadde njagala okumugamba nti oli yali Walokoso nze nyina owange teyazze buzzi Sebo mukulu omugole kati bannange mbasaba mubeere bulungi naye nga mwebeereremu abayimbi muwase bintu ki byogenda okwerekereza oluvannyuma obumpwakimpwaki baba sikyakwatako nkoyo tawuka abampikira mwagale bwagazi music wange na kujja mu bivulu makebweru wali ne tubale mmoloka 50 tuga nti mwabaddemu ne Benz kati buno obulala kama yebazibwe nzo bidde n'eddiini mweri omwana waffe agenze na muntu mulungi banaye tumukubireko mu ngalo abatali kuyabudde zikalibwani Ibrahimu Braniki omuyaza aba mu bika bya Buganda bitano ebyasookawo obudde olina muganda nti obudde ambulira Benz nga neebuuza akabbiro ki vitizi oba atisaani kale saba muko twalinga tulire twasambiranga omupiira n'otandikanga okweyogeza muko nompitanga ne ku mikolo gyange oluusi nemba muko mukwano gange jange kibikibiki nekugamba olunaku lujja kukyambituukirize n'olwekyo nsaba nkukwasa enkoko eno ompe mwannyoko Irene n'abasibe kubanga banjiko olina bangi naye nze nalonzeemu Irene n'abasibe agwogo kati kola buti ne bali tubakuwadde tugamba omu era nga nsaba ompe mwannyoko muwase guno omukolo si gwe gusembyeyo waliwo wali maaso akati mukamwako bennyini yatula olunaku lw'embaga engeri gye tuli mu covid totubuzaabuza nembaga omwaka ogujja kijja kuggwa ku Easter abange ku Easter embaga eggwa just to call up future. You have a song you want to listen to tugezeko kiri mutu kimanyibwa nnyinicho kale kiyinza okuba kirimu mukulu sijja osobola okukyogerako kukyogerako bwe yavuddeyo n'agenda ne ku Northern bypass nayo n'agulayo ebyayo nalyo kozi gwange oba ne kubo naye gambuuze esebo onywaki mukulu ndi mukatuliki bwe katu onywaki bwoba omukatuliki era omukatuliki ekimu ku byamukkirizibwamu emuli ebibeero n'ebigwa mu koweeno bakubire mu ngalo esebo sebo mukulu ebyo byonna yabikuta n'abiteeka mu moroko eno n'agandikira ovugirako mu bisenge bya ddali bw'onaamala okubitomeraatomera olwo nga tugula moroko entuufu kakati katukole bwe tuti esebo ali mu byuma mpaka yimba esebo omwana adde mu nde wa mami nga buva wa Black Benz nga yebaza mami Kanywabirezi nakabutuzi n'abaprotestant n'abayisiraamu esebo balina ekintu kimu bwe bayita okusaba Katonda n'awulira mukulu bayitawa mu kusaba na kusiiba era mukulu nsabye n'okusiiba n'ensiiba kwe kulaba nga nange ntuuse ku katundu ako nenga nti ebya metro bibanga tebinnakolebwako byakusabira
yakusabye kakwewaana nti mundaba yakikazi nze mbasasulidde ekitamu ali eri wa maama nakyegundi ali eyo ali mukunywa saba mukulu katutuuse okusiima kwaffe kale ssebo kokonye ku bakyala essebo noono gaayitewo essebo neyammwe ezo eddiini tezisosola nva si bwekiri bannange bwe guli buli nva ffe tukolaki kale mukulu wayinza okubaawo atalya nva zimu olw'obulwadde bwe nali nsoma essebo mukulu byamusiraamu bya mikolo si byagundi gambuuze akola salaamu aleikum ate era mukulu wootiira nti nga ggwe nga wafudde ng'oli mukatuliki ng'ofudde omukatuliki akufudde alira n'owagu ne weewuunya atandika mpola bino byonna bigende namayunga kubanga byabakulu atandika mpola ng'asaaga nga wafudde bakuteeka mu ddiiro wali lwaki siggwe ate mukulu ze n'atuusiza emyaka egifa ani agituusizza gwe kennyini era naawe